Amannya gange nze Naziwa Alice Mambule, nze mukyala, nze namwandu Mambule. Abangi nga bwe mwalaba yonna gye twatandikira, omwami wange omugenzi kati bwe yaferebwa, amaka gaffe ne bagatwala era ne tuvaayo. Kati ssaawa eno tetulina we tubeera, tubundabunda bubunzibunzi era n'abaana tebasoma. Mbadde nsaba muzira kisa yenna yenna wano eno n'ebweru wa Uganda, mitala w'amayanja, asobola okunkwatizaako, okunnyamba, annyambe tusobole okufuna wa we tubeera n'abaana bange. Muzira kisa yenna aliyo annyambe, siina school fees ate nga n'okusoma kugenda kutandika, annyambe n'asanyuka ng'okusaba kwange kuddiddwa. Omwana omu ali mu kira bali mu bibiina ki? Omwana omu ali mu kyakutaano, omwana omulala ali mu kyakusatu. Ate omulala? Omulala muto wa myezi 7, tannatandika, tasoma, naye ekyokulya tekiriiwo. Aba famire y'omugenzi tebabalabirira? Nalindako nga omugenzi tumaze okumuziika nembeerawo, nendowooza nti tunakuba miitingi tubeeko kyetwogerako, ne baŋŋamba tulindeko, era nkyalinze, simanyi kiki kiddako kati. Awo nentambula nange nenvaayo, kati simanyi. Baŋŋamba ekirala kye baŋŋambako, baŋŋamba nti tulinde olumbe kasita mu Desemba, naye ku ssaawa eno abaana baddayo okusoma, naye simanyi. Ndaba Desemba ali wala, naye ne school fees ezigenda okutandika ttaamu eyokusatu sizirina. Omuzira kisa yenna yenna anaaba ansobodde okunnyamba, ennamba yange ey'essimu eri 0783 10 21 35, ereeta amannya ga Naziwa Alice, era yeri ku WhatsApp. Endala eri 0701 1 endala 69 344, era ereeta amannya ga Naziwa Alice. N'asanyuka nnyo, Mukama awa omukisa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.